Kulo kuna lwa wikendo, abalamuzi abalondebwa gye buvuddeko okwegatta ku kkooti ensukkulumu ssaako n'ejulirwamu bayanjuddwa eri omukulembeze w'eggwanga era omu ku bo nalayizibwa. Ku balamuzi bano kwe kwabadde n'omulamuzi Moses Kazibwe Kawumi abadde owa kkooti enkulu e Mubende. Minisita w'ebyamateeka ono yamuwadde ng'ekyokulabirako eri abalamuzi abagumiikiriza ne bamala ne batuuka ku lyengedde. Justice Moses Kazibwe served as far as Kabale, and it is from there that the Chief Justice deployed him into the commercial court and eventually ended up in Mubende. Many judicial officers should see this as a lesson. Omulamuzi Kazibwe Kawumi yazaliwa Kawumi ku kyalo Mwera Mbusiro mu disitulikiti ye Wakiso mu mwaka gwa 1963 era ng'okusoma kwe yakutandikira Mityana nyina gye yali akola ng'omusawo ku ddwaliro ekkulu. Sinia egisomera Kako Senior Secondary School e Masaka gye yava okwegatta ku ttendekero lya Makerere okusoma amateeka mu 1984. Eyo gye nava ne ngenda ku Law Enforcement Center kyana musanvu kyana munaana nefa diploma and legal practice. Nga yeeyongeddeyo okusoma ono yakuguka nnyo mu by'emisolo. Neeyongerako okusoma later in life nefuna Masters in Management. Tekyewuunyisa nti yakolerako mu kitongole kya URA okumala emyaka 13 ng'oluvannyuma yatandikawo ne kampuni y'obwannannyini eya Kazibwe and Company Advocates. Nti emyaka 13 yakola mu URA musanvu ku byona gye mmala nga ndi part-time lecturer ku UCU y'omukono ku fourth year students era ng'asomesa musolo. Yalondebwa okwegatta ku kitongole ekiramuzi ng'omulamuzi wa kkooti enkulu era ng'omulimu guno yasooka gukolera Kabale ng'eno gye yava n'atwalibwa e Masaka mu 2002 gye yamala emyezi 10 gyokka n'addizibwayo e Kabale ng'eno gye yava okugenda e Mubende mu 2002. Yatandikidwa okukola kkooti enkulu e Mubende yali etwala disitulikiti okuli Mityana, Kiboga, Kyankwanzi, Kassanda ne Mubende nga kati basobodde okubasalako Kiboga ne Kyankwanzi wabula ate ne bagattibwako Kyegeegwa. Kkooti enkulu ekola ku misango mingi nga mwezi gumu onatubuulidde yasobola okuwa ensala ya misango egiryeyo mu nkaaga. Eryegirwawo tugiyita mwezi gira myezi ng'esatu era etaano n'omwaka gweza okuwera. Olw'okuba nti Mubende ejjudde nnyo emivuyo ku ttaka, omulamuzi Kazibwe atubuulidde nti emisango gy'asinga okufuna gya ttaka. Abasente bandootsi baali bangi nti bafuna ettaka liri buweekula liri singo nimwe muli Kampala emyaka gyonna osingako abantu bangi mugenda okujjukira nga balitutte. Yadde ng'ekyokondebwa ng'omulamuzi mu kkooti ejulirwamu kyamuwa essanyu obuvunaanyizibwa obumwolekedde bumuleetera okweraliikirira. Kkooti eyo nkulu ddala zonna nkulu ye nayo nkulu njeru wa nsonga ate eyo eri kkooti emu ng'erimu kkooti bbiri ye Court of Appeal Omulamuzi Moses Kazibwe Kawumi yasibuddwa mu butongole ku lunaku olwokuna olwa wiiki ewedde ku mukolo ogwetabiddwako omulamuzi Jameson Karimani amuddidde mu bigere ng'ono agenda kutwala kkooti enkulu bbiri okuli ey'e Mubende ne Kiboga. Barbara Nalweso, NTV ku ssaawa emu.